gatao ni MTN Momo Advance. Well, ku BBSLF ina mkwano kwa feo na wosizo kubira nga totu la tukubuza kona temu ngereja tugambo liotia bitambula bitia tulineno neba mami hey neba daddy ntegedeko mkulu wa mwitaroni taina chimu wasanyu ainewe bizibu bimusumbua taya gara nyobi ntubi mutabula tabula aliao tatuma nyobe mali teyatu useo we mali yatu bide aja kubabira nga tatu uri yako mngereja ulokale. Program abifa mukatale as usual Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday and Friday. Sazibera mwenda paka sawa mwenda na ekitundu nga tukunonya mukatale yo jokolera ne tukubuzaako notuwa ku mawulire notugamba bitambula bitya bichibye mwandi agadde government ebachusize muko yema muino okunyigirizibwa abanange ekonome mwe bayisanga fe wetu isabo mukatale oba mwe muyola. At by the way, abantu bomukatale be ekonome tebanyiga kubanga bo omuntu babana afumba alina okulya obutungulu, omuntu babana afumba ebijanjala bigula mukatale, omuntu babana afumba ate bajja okugula ennyaanya ngezo agenda n'okulanga n'omuyemba agwagalanga n'omuyemba atwala ogenda okiroti nga nyama bweebeganye nga nona ka mukene Busega. Kale ogenda okukosa nti abantu bomukatale ekonome yo tebanyize nnyo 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 weewaawo nga kale nabo ebanyiga muko naye ndowooza si nnyo. Kale Yanze dipato katele got the microphone gulindida okubanga atatu babuza kona te mungeri enjaulo tuline MTN Momo Pay. MTN ya kabinyo bobane simiongo mchalo no waina smartphone ye abane merchant code. Merchant code ye rajina bono jamu katale wano nga kuwa merchant ye ngo mugula kobyo muguzeko babutunguru ngo okubanga bwaina ne nyanya ngo muwa sente nga koze senkole ya MTN Momo Pay. Omuntu bachakwata sente mungalo abantu bachatambula na sente mpiti livunyo era njagala nsoke mubuzeko mungeri yenjawulo yali de byennyanja byerero taina buzibwa akasente alina naye chechibago chechibago byana abasajja bumuba alafetumaina mubo gwa abasajja buli kimosolo chetu sako boyagala okulya semutundu ngolya uri otia tiendi sebo sivi otia sebo na kumo kumanyanga Jose uba ya limu ami wo we brother wangi Jose wa brother wo hana nani manyi ntino muami wo muami na ya agenda Jose ya lagawa ya deye wansi mabakale ba msengula ba manyi ba msengula ya jayeta sasura ya li landi rodi mlambo uyu ngambo kusasura wano mukatale landi rodi mukatale kati wasengula wachi sabi tegera bulunji na kureka wo andeka uri otia jendi sebo bitambula bitia bitambula bulunji otunda butunguru woka ne mukene ne yabuze mukambula mukene yabuze chichi chichi Ntambula. Bamsera. Emotoka zawedde okukubo. Mafuta. Amafuta gayitiridde. Obutunguru butuuka butya. Bubujja te bugira ku mafuta. Una bugira mu wiki wiki. Wiki wiki mabugira. Olekawo mulimo gwo busomesa. Oyingira okwetundira obutunguru. Ogusulawo. Ogusanzo otyo obutunguru. Obutunguru buno mune anatu bamu n'okusoomoozebwa nga kuliwo basobola obukuleetera nga buvundu omugagga tomubuulira ebyo nti ate munnange sente zaga eza abayagala oli ateekawo obuteesi butunguru gwe tunda ano ne sente ze ozimuweereza ng'okozesa enkola ya MTN Momo Pay ng'omusindikira ng'afuna akasente nga naye akusindikira emmaali mulimu guno kusomo ng'ogyeko okusoomoozebwa okwo okw'amafuta olina ebirungi by'otugamba by'ofunye mu butunguru. Ebirungi bingi byenfunyemu kubanga abaana bange basoma nsasula w'embeera okulya olwo omusajja omusajja agattiramu awo wasajja yanoba yalagawa oba yalagawa saategeera anaye obuuka mubuuke saa kumi ofuluma kati anaagumata aba ayina okgenda saamubuukanga wamubuukanga babiri naye yanoba oba yaddamuzaawa mwami ani ekyo nga kibuuzo kinene nnyo mwami roni mwami roni mwami roni terodeka omwami kyala teyakubuuka ngalada yata jamira akwa akulekera abaana bameka abaana nga abaana banaalesaawo nagenda baada mu bizinga byesese obatute mubonna basome dala kusasa mwatusa mutwale kusomero yakabi
Sisobola. Mumulalo na jakuda. Hanada. Jakuda. Boko mumpitira akomeo. Njagala kwa Eplon, atala bomukatale ke Busega wano webali bakwasaganya ekintu. Jesibe bulungi wano tuteeka webi nusu. MTN yebewo. BBS ekoletya. Ewangalire ddala. Aha, kati yeyo Eplon weyagale obulambu berenga ate butambula kale amikonja foba MTN bebo betuli nabo okulaba ngate batambuze ensonga ennyaanya simanyo bazu kya Elizabeth obutungulu nabo buli mwebika buli tulabyenga butono kati tulirawo na buno buno Busega linda ko wama hajati kanjogereko kati nono omwami ono tusonyiwa okutaataganya tusaba otukkirize n'obuwombeefu twogereko mama n'omwami ono alimba ngamanyi luzungu wa luzungu kye kiriwo seka wa kiri agamba atya bitambula bitya we bityo je baliko kale baba obutungulu obo buki mulimu obo kigo obunyankolo obunyalwana n'obudama kati onyizo butwa awulira mukko kati buno buno obunyankole buno obukiga kati buno obudama Buno buva mwankole. Buno buva mwankole mulimu bujiga muno mu budama. No newe bo bisise. Empomasiemu. Siemu. Eya uketya. Kadi waliwo bulyeri. Mulimu obuwomanga buli obutunguru wa Buganda. Mulimu ebyosi kisango inateka mu bingi no berango funachi. Akawowo. Nera bunga buno obutunguru bonna bobango bugeragerenje no obutunguru lyo bwafe bwasokawo bwedda. Abwe batugamba ngo bwa obwa obuganda katunguru akaganda buli obutini obutini kano keka bukajjawo kano keka singo kuba akalunyo bakalika kyali kama alika amanyi baba buganda deyinza kugira kuvuganya kujivuganyiza kujivukaji ko tevuganyizika aha buganda tevuganyizika kati bino bine bitunguru bineno ngamo kirabaye bine bitunguru just kusikisa busikisa kutusa mukolo mbutu asikisa nebuli mbunyisa kawo ne wobo liye chintu chiba masifu baba omulimo guno ogumaze mubanga chogwa kati ilinga miaka esatu kuba mukade yande kawone kati nange nentani kwa kubanga ndikola mu mirimu gyonna gwo muvubuka wasalawo okulaba ngosola naye kutuula wano mu bakyala otuule olenga obutungulu nyamba ku mukadde nentunda nentunda kubinakati byange binene nenakati uwo omusana guno ogwaka bwe guti ne guti nakati omujjawa ngende eyo ne muyiri banjiri bababa wa ngende eyo bisama so gabuli jjo gula bikango kutasola kubeza omuntu ate guno musale ngeji kuli ogwamanyi bya bei nyo bikala bijja bisiwuse ate abantu bagala binyirira byalero bino bya jjo omulimu guno osuubira gubeerera mu ddala ekiseera kyonna obojja guvaamu nina emirimu ebiri kati guno nze nayiga olding nagenda ku gundi kwa MCN njiga olding bino nebireeta akasente okusinga bampita nenga ne nchapa ne neolwa luji luno olwambuka oba lutya oba lutya nze ndukola osobola ddukola ne lwaki ate tokinywerera mu nnyo okusinga to lwakuba ndi leero mu nsanza wano naye nsiiba eri wano leero wembaddewo okolerawo olwo n'otuulawo n'okolerawo leero wembaddewo tumira ku mukyala bw'oba omulina n'ekyendowooza taliiyo nantumira mama na mande lwakuba amanya sandi saaga baganje aga nze binywa tone origino onywamu binywa tone wenaalimanayo kijja kuba kibi weddira ki nkoko mbisi ayeddira nkoko mbisi kale ku BBS telefina mpa Eplon omukulu nombenga naye ate mukolako asobola okuba nga ate atambuza obulamu Eplon eno ojja kuba nga ate ogyeyambisa mu kola emirimu gyo MTN Uganda yasobodde okuba nga ate ekwasaganya kasitoma ebintu babigula mu butale gye buli osobola okuba nga ate ojja mu katale kano akasaabasajja kabaka ake Busega otunde ebintu mu ngeri ekyasiza okubeerera kabi MTN bwe bateekamu sente nkola ya MTN momope bapakingira kasitoma awo okulaba nti ate obulamu basobola okuba nga ate babutambuza mu ngeri ekyasiza okubeera ate eyakabi
chalo na eka mweku eploni aberenga atajesi wabula mberenga mumu tambuli ya mungire chasuzo kubere ya kabi kale nyongero kutambuza mwa katale kano kekamu kutalo uchasuzo kubere ya dela bize abantu wabere na yote dela wagure bintu oinzo kubanga tena awe abantu wabakwata kurugudo rwe mitiana abantu wabagenda side ze masaka oso kuhimidila kwa wano wano watutu saye section baya bibala ndaba ovakedo ndaba ama papari ndaba miembe ndaba bintu bina uwateke teke bulunji mungeri echa sinzo kubere ya kabi ndaba carrots wolaba nga bachala bete gesedera soko peku eplon malo kubere nga te ntereza abantu bano mungeri echa sinze okubera na te ya kabi dipatoka telega the microphone gulu ato okuba nga te nkubuzako kanso kempo mchalono eplon yeno jesibe oberenga atewe ya galabulunji nyo tuinawe tuteka coins okunyirira okulabye bulirola biko bulunji na matala galabi kamangu chagere omuli samango mwana uyo ala wana yalo ntomwe kusabera no gamba oh my god nendo ze kamusange wali aziz kamusange wali atubulire mtalanga yakuteka teka bulunji tulabo wani soko sembereno baby girl miyo mutala muteke teke bulunji miyembe kwejiri tetumanyi chikachi agena kubera atubulira ndoza buli rolongoso mulimo gogongera na gokongera kuba ngate guinengereje kuwesamu ekitibwa mungire kya sinzo kubere ya kabi soko je baby how are you I'm good togero luganda togero luganda uri utya omuchalo omulunji we nabwotyo wajjo tena naye najanga abalala we bajja nenjo kunonya ekikumi mulimo guno ogusanze otya ndaba ogattiridde ndaba amapapaali ndaba ovacado ndaba emiyembe ndaba nanansi simanyi ne lyonna gwe otwalayo yonna nze ukikola otya naye kupangirira bwotyo na weola n'ensibyangu sibyangu ogenda mu sentinel bank n'ofunayo kaloni nyo beranga bakute mwine vina byammwe ebibawola awola kati gine miyembe ndaba wano guno mulengo mulala guno mulengo mulala guno mulengo mulala chiri chitya mubeyi era olengo otya ndaba wano bikabya njawulo osinzira kuki wano 5 pano mutwalo ate wano era nawo 5 wona paka wali batugambe miyembe kunguru muteka ke mirunji kati ejibose jiba wansi omuntu no muyira mukavera nengo mu ebivundu vundu mu ebiri lwachi mu isabwe mutu amumbe ja sibikola ebyo balimba mumbe ja tabikola abalala babikola tigenda bawa yiriza ejizenga jibose bose bajimujikola mutya kubanga jijja tujitekene mumbe ja kezako kulaga nti ebintu byoso kubanga atogule Busega eba quality ekintu ekitatu kanye na mutindo tachikuwa ekyamazima ejibose tajiteka mu jiri wano kati kino jikola otya tujuwa bakamula mu juice ne bajitwala mubagabira bugabizi bagula bajigula olumu ne tubagabira ne mubayamba ate nga bo juice bate bagenda mugaba ate mwene mubagabira ne tubawa mu ne tukole chene nsi atabuko bo ino bawa ne bashigira suko tumire ku mwami habi mister Mr. Hassani, mwagala nnyo mutumidde. Haliruda Mr. Hassani. Halina teta akola. Shidde munnyo nti Mr. Hassani nkutumidde. Mr. Hassani nkutumidde. Abantu nga bakulina ke nnugu. Baliwa. Abantu obuloga, buli buli muntu akwogerera. Oliza okubanga. Okamira ku mavivi. Okamira ku mavivi. No sava. Kale umami mutumide bana muri mubameka abana bana nyinayo babiri abana babiri be wakazala omuyuno wane sembirano tulabo mwana omuyuno omukuru yoyo omukuru tekasoma akasoma kati uri utya gwe yendi bitambula bitya si bibi osoma okole mukatale owo ino mulimo gwosoma yo mulala Teri asomera kuba mukatale. Kati mama byasoma temuli chimugambe nnyo Yasoma. Mama teyasoma. Kati gosoma kubera ki? Bino byange, si byange. Yo yabyosoma kubera. Kale gwani? Nze nakata Hadija. Nakato Hadija, totumide ku boyfriend. Ah, sili nayo boyfriend. Towakanira ngabana. Mumbeja. Towakanira. Wamato ina boyfriend? Ah.
Kale! Aha, kale! Mwana muto, Adija, achasoma kale, kubibi ye selefa ina, soko mpeplo ni soke mpe mamono, soke mulawe mukona yayo, ngero kubira angateye ya gala, insene ne wazijewa, alabika alimukao, aye mama alimukao, kamubuze, kubuza, abantunga bakuogerera nyogosi ngobulogo muno. Aa. Mpudia bakuogerera biwanvu nebi mpi. Katale wekavera. Hey, bajira, bagala nye ebintu kaganti mulo gamu butale mbo butale tebusoboka. Tewaliwe bataloga. Kampala tulimawanga magate buli omwai nawe yakulira. Bomwe bino nongyogera mpola tebawulira mwana jeko wali. Bomwe bali abalogo muno. Sibamanyimu. Tembuki, katale choga katambulia kalikwala ali. Nze ndi kwala ebyabalala sibimanyi. Gamba wallahi billahi tallahi. Wallahi tallahi billah sibimanyi. Kwala ali. Allah eh. Eh nkera kumachia nensaba Mungu. Omulimu guno gumaze mu bbanga ki? Myaka nga munana. Olimu oli wano mu kipo kimu kino. Yeye nduddewo. Oyina byokozeemu ebikufuula ow'enjawulo omuntu byasobola okwenyumirizaamu n'agamba nange nnina okufuba okulaba nga nfuna ekifo mu katale e Busega. Mpereddemu abaana bange olwedde basoma. Ne lwaki mugamba nnyo oweeredde? Abasajja tebalina kye bagatta. Waaye buli omu yamanyi nange nze mmanyi ebyange. Naye owuwo byakola tebitegeereke. Si bwe ngambye. Anne ongambye gw'omanyi ebibyo kitegeeza bwe. Abalala be bamanyi. Naye gwe kugambe. Owo byakola naye byakulema okutegeera. Si bwe ngambye. Si bwe ngambye. Soko mumbulizeko omukulu. Omumbulize. Omukulu. Mukulu Ibula Sembati ankutumidde mu wino gy'oli. Nze mama mzeeyi. Ali mu wino. Akwasaganye ni yasubula bwaleeta eno. Bwe mukola. Mwebale kukola. Tukoze. Kale. Njagala ompe obubaka obumalako omwaka. Banyiza obutaddamu kulaba. Obumalako omwaka. Nyiza obutaddamu kataika obutalo bungi. Obubaka bwo obumalako omwaka buwe. Buli mugwamu na. Ngamba buli muntu yeeyise bulungi eri munne. Siina kirala kye nyongerako. Yeeyise bulungi. Buli muntu eri bannaffe. Baneiba baffe nga bwe tuli wano. Tubeere nga tukwatagana kuba ab'enganda tebaliiwo bwe mbaako ekizibu kye nfunye kyonna. Neiba yasooka okuntuukirira. Kati nemba sibirira entanda ey'okweyisa obulungi. Lwaki munyaga abantu ababawa ebintu bino? Kuba ababawa mu bitunde. Badde bano ne ssente. Nakumonga ekyamazima wabituuze n'otandika okwekwasa mbu byavunze. Kituufu abamu babikola mu butale. Naye ngaffe ng'ab'emiyembe nga nze oba ne neighbor wange nize kuba mumanyika akatonotono. Situbikola. Tumubikola. Era ffe tukwata hard cash waffe ne tusuubula. Tusuubula emiyembe. Kale bubaka kibwowa abaana abato abali abalowooza nti mu butale bw'abakazi bakulu nga mmwe. Abaana abatonze mbasibirira entanda ya kusoma. Basome kuba wano we tuli tetuyinaawo mirembe nnyo giri awo. Egyo giri luddawo emirimu tegirabika ate n'agufunye tebasasula. Bw'aba asomye ebiriyo anti basome ebitaliiyo. Naye basome ebiriyo. Ebiriyo. Basome ebiriyo. Ngaki? Kati ng'omusomesa tabulwa mulimo. Omusawo. Omusawo. Ate bw'oba osomye obusawo obusomesa. Tumala gasoma fa twala ebiriko kati nga basomesa ba sciences babongedde musala bafuna obukadde simanya bumeka kati bwobanga oli omu kwabwe yasoma ebyo ensi tejja kukaluubirira nange gye nsibirira omwana wange bamuyita Nabosa Meba ali mu siriya ya mukaaga first born akole ekyo asome kuba atwala sciences asome asobole okubeera obulungi mu nsi. Mama ayogedde bulungi nnyo musomemi amasomo agaliko osobola okubeera ng'atotereza obulamu kale gwe sooka oyimire nkwe epulon ogende bw'onooba ofumbira omukulu okateekamu n'ayongera okuba ng'ataakola ki nga yeyagala bulungi omufumbire akamere yeyagale tereera tereera bulungi mwana ayina ekifuba nga lwaki tomuwa epulon naawe kola ekifuba olabe wamaha kakati okitegedde bulungi omufumbira akamere nga esimu ogiteeka wano bw'oba ofumba tekuvaako gwe mukyalaani bamuta mukyalaanita mukyalaani tukulira wa nkolera wansi ku haasi okolera ku haasi
mulimo chigwe kola kuhasi tunda nigi na bugato wa bachala itaba customer balagirire wokolera bagaa mchalo omulunji ali kuhasi asigo tumane tunyuma alaba BBS telefaina eh tubaita kuhasi tunda nigi na bugato bya bachala ebili kumulembe mujja mutuwagire eh ino mami muina mami ani bamwita mukasa Joseph mukasa Joseph Boba funye omulalo kiriza nga waliwo omwami omulala ayina ebisinga ko kale wete flyse leta eplonze zikawira abantu bongera okubeera ngaatobe eyagala nawo MTN gyetambula nayo program eiva mukatale ate okola nga tetambuza obulamu ngeri gyeyagala kusiibula obulamu ate mulebe okube nga kwekwasa naye bane mukazi gwoyogera bannange mwogera bannange mwogera bannange mwogera kwati buli omuntu oza afunye kale Budu ya kuwa tusika dona kuja kubela lwancha Mkatareka saba saja kabaka akalako Naja tunabelo nako lwancha Tuba kubilizo kubela angate Mula wa programs za fezo na kubibia selefaina Mauri ya gafingeba gambi Gacha zo kubela gakabi Ageesigika Jota wadene gambu Zine programs za fendala zona Bwemba maliriza egena kudako program mao 260 kaunye mo Tashabi hey, 3 yes it is 360 kawunye mu agena kubera tashabi na mgana jackstar ate wali Florence ajja kuja tchachanche mgana bikukuja ajja kuja lero lwa kumeka lero si lwa kusatu lero lwa kusatu ogena kuba ofuna wali maso kugwanga ne programs za fe endala zona pakonya kuja kwancha a very good afternoon